the citizen. Omusoga gwaito mutiami. Eh. Sije chabadumia? Omusoga gwaito mutiami. Mutiami. Eh. Jacob mutiami. Buza kubatula bakusanga. Balamusiza kubanyane basebo amanyi bambita akugizibe Jacob. Agakola ensimbi dinyi yakuba mutuze sasonyo kubera lona kulwalero ntumira kaba ntubanga bebu na moya mwenna buna ma division bagala nyo big up in yourself atesiru era side eri ndi no mukuru amanyikidwa nga promoter balunywa abe bamukuba promoters abamanyi mugwanga Uganda eranga ne industry no bagitegeera dala bulungi nyo sebo tukwaniriza kusanyuka TV oliyoti eyo nange ensimbi okulaba okubera wano kusanyuka TV na kulwalero Vvaawo Mpitewo Bade nkulungu deno akasera nga sita kwa mudiro. Esebo. Njagala kugamba bantu usaba kwa machindie. Jemuli. Mbabuza kake nja uli. Yesebo. Oro otandise. Bwe udaba nga chairman wange pise na ye tuwa ye wa ye mu. Sile makubuza kwa bantu usaba kwa machindie municipality. Okay. Yesebo. Bangamba jikawazeo kwa saganye bitabo. Ako kenka yise okiriza. Tuli mkongera ko. Oyongera kulevu. Oyongera ko. Kale, abakulu bano tugenda kubanga ate tugayaga yamuko ku nsonga na daleza industry binji nyebize mweno wiki nga bidabikirwa mu nadala mu industry no obuvuyo bubaddemu ebirungi so byona tugenda kubanga tubyogera ko kentandike no mukuru Jacob Omutuze. Sawa. Mu wiki eno je tukubya amabega industry bintu binji nyebi happening zewo na ye mu byo kubaddeko ensonga za Nobat wamune Weasel Manizo ngabe kwata amataayi tuogere ku kye bayita star power yes tugamenti star power eno yerete daba yimbi okubanti tebafugwa tebagambo ako bafuna nolukuso olukuba abantu sigwe gusose nasigwe genda kusembayo abayimbi bazze bakuba abantu ba Musate kwa ito mkenzi diki ya tuva hako maso. Nye kubimu bya amuleti okubanga avambula mbwensi. Kukutege kanga show. Nga zitege kila abantu vata appreciating. Abantu. Ata kwa ta sente. Zi jamu nsauze. Zite kama chintu chata suwira. Nye mkube suru wakoto nya. Disaster suru wakoja. Genga note kawo. Kati. Bitu wali wanu kushenu. Yes. Tuwa gamba Nobat. Tumugamba Nobat. Famili jo ingide sinyangu. Nito jema lida mbela mgezi. Mbela tinga umanyi nti. Ya yeah, ithi nita nao kumana mbanga dene mwusike yu kutegeka. Na yukide bigambo bini tu gambo wae. Katoweje shunga kwele. Ilawe nara video yungu msajja biologi. Se unyanganzi. Kuwanga narinchi suvira. Narinchi suvira nti anytime, any day. Chiso kwa peninga. Mwini mwa mtu wakule chinunga nti. Oe, wachachi koze. Ni mwa mtu wakule chinunga mba. Ah, techeo nisa. So, echipito chungambi nti. Tekira about bayimbi bokka bantu banyi nnyo abale mu media aso kuvaako nakole ekintu nogati akikoze ninga akikoze abantu batta abantu okitegeera nafa ne government ne mulika because ayinayo gamba nogu okay. Kati gamba nogu ne system ya government ine iliwo wali obuzibu bokka ninga chiko kiri nti sho nufinafenda nti abale mu siyafe tulina okwesabira seba media bokka tulina okwesabira nga Uganda yesebo mukuru balunywa bo mukuba promoters abaka kasibwa mugwanga Uganda ensonga ya star power eno nga tuzeeke emabega twala baka milioni yajirayo owa bodo omuggo na muyisa amoswanyi Nobat events ne Weasel Manizo oliirwa muyisemu na wandula na marusu star power eno bwete bwe bayino jikwasaganya abayimbi bwe bato bayino okweisa ku nsonga eyo njagala kozesa ekigambo nga si kyakugeregerera naye nze ngayita maalo kubanga abantu bangi babadde b'amaanyi mu ggwanga wano waliwo omugenzi yabeeranga n'emmundu bamuyita kasirye eggwanga nga kusobola nakikuba amasasi netuula ku ttaka olwaleero talina waali okay waliyo omulala bamuyita nga kakoza mutale nga naye wa kibooko fire kakati abayimbi atusaagala kiteeka ku bayimbi njeno yara ba kuba ita ba artist baba nabitone ekintu fame problem omuntu buli olemwa okumanaginga fame okole ensobi nyingi ekintu cha ani Nobat ne wizo ka
kati mwarabye cyo kubanga aka video ka video niye bingi bibaze ba mukore mabege kubanga mujukira matwali wanonga tuli ku set ne Nobat mabege wali yes gatu tukayana naye kumbera je yaje mu industry naye obwo bunafu ne tubuteka to government atenga si bunafu tujita kwa butezi deliberately yo government ya chikola nga bwetu bwe yagana tutambule olwe songa nti twagezaako kusaba government banga lyonna ngaba promoter twagana tu kunganye tusobola okuregulating omulimu gwaffe ngaba ola bantu olwali omusajja wa boda okay ne boba ne sente zenkana wano ogula piki ku stage wogendo giteeka waliwo chairman wa kakiiko abasobola okukkiriza okubeerawo ne kakati obuzibu okusasula olwali ne bobanga oyina sente nga zikuyitaba n'ogula subbalu yo nga mpe yakawumbi kamu toyinza gikwata n'ogiyingiza n'ogenda mu moroka za mpalo kati nze naleese eno Mpitewo waliwo regulations ezifuga omulimu ogwo ekitali wano waffe kati wano waffe kyajoba nti bana abasajja bayina engeri gye baagala okutuzanyisa 442 buli wetugamba twagala kusumulayininga mulimu nga batekawo embeera endala kati kati twatukobaga nti Nobat babasindise musindise yajja ne sente nga teziri n'alina n'ayingira akatale natandika okupaaza abayimbi oyo palaso oyo mwana yali amuwa miliyoni 2.5 ku show nitujja ntubagamba nti miliyoni 2.5 kitegeeza abantu 12.5 nga bamutwala bwe twagenda okumuwabula n'atabuka n'atuvumaavuma ffenna nabo nga tatulaba kukantu agamba abo bagwamu gyasembedde olwaleero ebyo bye bali mu musasula ate nga bamukubadde ye mabega bakuba nti baali tebali kodinga yo kakaseera so nze nsaba okugamba ba artist nti njagala mumanye nti tuli baluganda artist yenna wano mu Uganda ku mulembe guno gwe tuli tewaliwo artist afuuse wa amaanyi ng'ayimba buyimbi nedda nti yakuba ennyimba ze ziri ku YouTube oba ayina watunda music bafuuse ba amaanyi lwa bivvulu nti bwemala okola oluyimba ne luhitinga olina okufunayo promota amire ensanafu najja n'ayambala omulimu gwo n'akusasula ate n'ateekamu ne sente ze nakulanga nnyo namba zino okujja buli lwofuna abantu nga bajjudde mu kikaali kye nabagamba naluli nti tewali agamba nti balunyo yakikubye nga bagamba wizo yakikubye kati ng'obuuza ebbanga lyo n'abaddewo kukikubanga balunyo tannajja yes. So ekyo njagala okubagamba nti tuyige okumanya nti tukolera wamu tuli baluganda tolina lukusa lukuba muntu oba omubanja kuba okola ki yasookamu wantu lya malusu n'amuzaako oluyi so kati ekyo ebintu bikyamu nnyo nnyo tubikonda eminga naba n'abaana mu nsonyi okubayita abaana bapromota abata abali mu kujja mulabire ku ffe tubaddewo nze siku utya ndi mwana waani bwokuba empita tu kati abayimbi tukuze tutambude nabo nitusiga abantu ba respect naye lwaki nti twalekawo barriers etegeeza nti tuli ba business partner bana abali mu kuyingira business eno olwaleero ye bwajja ajja ne sente kye mu nsawo n'ayagala kufuuka mukwano gwa muyimbi kakati bajja mu mulevo ya mukwano gwa muyimbi ne bamusomba ke sente kati asemba bamugamba kakati kankuweyo show but Mr. Balunywa yes. Embeera gye yogedde ku nti abayimbi oba oli awo government eyinza okubanga leeta bino ebintu webiti oba yevaako embeera bweti ebikolwa by'omuntu nakinnoomu bw'ati okuba omuyimbi okuba promota n'amuwandulira amalusu mu ginenje za gavumenti anti kyengezaako okugamba nti olwaleero omwami oyo omulaba akuba abantu yes. Nti osobola okwesanga ono kyakugambye nti ayinza okuba ayinayo gamba n'ogu kamuddemu we nti yes. Fufa eyina amateeka agabonereza omusambi w'omupiira ng'akuze ensobi ttiimu y'omupiira yonna eyina amateeka nga bakwata ng'osamba ekicyuba awalala bakubonereza structure za music industry ya Uganda wakati wa promoter na bayimbi tewali yo structure eba kugira kola bintu bya fujjo chovala ntu oli ajakera macha ayo kyo omuntu amutte enkera tambula atambule akwate akube promoter enkera atambule ashitegera because nti boba li speed ya we bafuna amanyi nabali mu ntebe yes. Babala bange ebintu ebyo basembereza abantu nga banoonya obululu yes. Kitegeera senga tufuna structures nti promota akoma wano omuyimbi akoma wano naye wakuba tebasobola ate bawa structures because bamanyi nti omuntu yenna ayina amaanyi agayita omuntu n'amusasula amulabe aba n'amaanyi mangi nnyo kasita otandika okukola ki omuteekateeka kitegeera yes. Kati obuzibu bwa gavumenti yaffe gye tulina
yali tetegera industry bwefaanana. Okay. Olunaku yakera kumachene kwataba promoter ne basembeza. Mm. Ba promoter ne bajiyambako okuleta abayimbi. Okujanjulira abayimbi ne nkola bwetambula. Government netegera naye obuzibuva kwa federation je muine bayambaki. Nsujja onagera kuddamu ndakumala ku submitting. Mm. Government yalera bila abayimbi nge balabanga abantu batayina makulu. Bali stubborn, tebafugika, tebategera, tebasoma. Negata ku neba promoter webat, ngwe batwala webat tebali serious. Naye we mwava amumo sajja nabachogomera gamba we need to twino kutula wansi. Okay. Tunonye solution eya abantu bano tume kudamu kufuna buzibu webuti. Mm. Ngabo no bazze. Kwe kunonya abantu abajangu iyo mulimu. Basokera bamba promoter. Ba promoter ne bakunganya abayimbi. Mm. Wema nyokunga nyaba yimbi. Omusajja atwala bilioni nga yezali meka 10 zali meka. Ezaba promoter during COVID 5.6. Okusoma yeah. Industry. Yes. Yaba promoter we yabategera. Na zakaba yimbi. We yabategedde katinaga ba promoter musoga demalisha. Kakasoka ku information ino. Olugero luno obuze kibuzo nti federation ibayamba. Yes. Federation yali tuyambi. In a formal way. But wali batugamba oku federatinga tusobola okutambuza emirimu nga giri mu pipeline. Mm. Si kye bali bategeeza. Lwaki? Nti abantu bano nga Jacob bwakugambye tebasoka kumanya kye bayita promoter na muyimbi. Era wano I salute Bobby Wine. Okay. Nti yavaayo nagulawo amaaso g'abantu. Omanyi bino ebintu byabeeranga by'abasajja bataayi na biki. Irango laba baba teka konyo nzijukirawo edanga ba mukasambi dabo sibangu. Yes. Kati 20 bya tuka ne bayingira Bobby Navayo. Kati banako kuchusa amaso ni bagateka wano. Awava olugero olutegera promoter no muyimbi njagala kuwawo. Olunaku lumu nga bine bintu bya chalenga bitandise. Kakati government ne ivayo ne baninga Bobby Wine. Mm. Yali kusho nzeke nyinyi ne barua nchaji ino ni record yali afande mwesigwa yali akulira kemu pyao yawandikira zaga mataja kuyimba yayugede byobufuzi kati butuandika eriye bugu muri batusasule senza fina biche za chalenga kakati president ndo zanabu zaba kuna kati nze bade manyinti tuli ku Bobby Wine ate bano bibaluwa kubanzi jukira twali mu state house nzeke nyinyi ayogera kuyingira no lwali lutalo kubanzi nali wambazuru nga ndi kubagamba bitufu tutukeyo ngo omukuru ye yali amanyinti akutte Bobby amumaze ye olumugize tojja kuyimba kaba mugamba nedda oyo alinaba naba musindike mabega amuteka musente ati bibaluwa ati wali kiti bayita promoter promoter cheki ndi promoter ye risk taker akwata sente nakwata emmoroka yobe nyumba ye najisaddaka oba capital ye nena wa amuje nategeko muyimbi nola bezo numbers chabazu kuka. But balunywa waliwo kembere yatuuka oku omuyimbi paraso. Mm. Bajjo we yavayo na gamba nti parasa asera nnyo bagenda kumubani bagenda muvaako. Mm. Ojijukira yes. Mweke nnyini ba promoter ne muvaayo ate ne muyite mabeganga mwagala okutegeka abayimbi aba bali basere nnyo. Mm. Nga bagamba nti mwe kube enkokola kye kimwe kituuse ku Nobat nsaba kukikudiramu wano nti wano wennyini wentudde mu katebe we nalinga defending ekintu kya bajjo lwaki nti bano ba artists tulina level kwa tuwoza open market naye kye kyavaako obuzibu butya nti omuyimbi omu gweshe mwene ekole baje tuwogerako nzolwaro we mbane milioni 10 nenonya paraso nansa ne bwansabezi 5 nino kunonya endala 2.5 okumutegeka je mu show kati bwe nkola chabe bwe nkola milioni 2.5 kumutwala mutwala ku tusoloze Kampala mbanonya abantu 12.5 che kibuzo kye nabuuzanga nti paleso ya semba d oba okubana abayimba fe ya semba wa okusoroza okukunganya abanga 12.5 abo nabasasudde. Okay, so factors ezo ne facts zitwageza okunyonyola abantu nga balowooza tuli mu lwali nebba jo kuva eno yali mazo mulego olukoba nzeke nyinyi nyinyi nali nkoze question ejula ne pipa bulimu nagamba akikubi nenga ndi mu mabwa. So ensonga eno mbadde nkuzimbira luli olugero nti government yabikola ebigenderedde ebyo yola nti tufuna sente si kugamba nti n'abantu babate bajja naye bwe mara okumanya nti promoter ono kyekizibu yakunganya abantu bano era ono yasobola okufuula oli ekizibu naye tusika netusembeza kati awo musayansi ne kugamba njagala musitumulayininge njagala muterere otegera kati batubbako obwongo
nti batu batu streamlining nga basoma mulimu guno kakati nzuku kirawa omanyi bine bintu fwalo fa batu nule eriye wala nze mbukira mu site carnival ko chimanyi tinakolanga ne site carnival yes nchimanyi bulungu njogera kuti byo rwalero baba bavunana abantu ali mu court omanyi lwachi bajja site carnival gwangamba echa gisa ho site carnival numbers ezajjanga mu kibuga abantu government teyagala abantu kukungana nga banji nga tebasobola kukontrolingibwa chovola abantu yekugamba boba ogenda kugira soko ogende police kuwe baruwa abantu bamekapo subira okuba nabo tusobola okupima bwe tunachikola nti ebiseera bya carnival we bali bakwatidde kyagulanyiga bamututa America kati twali tukola ku Sunday yena alangi dati akomawo ku lwakuna yes yali Friday ya lwakuna bali lwakuna yes kakati security meeting netuula nibaita bakisi ni watu niko kubuza njakara kumanya abantu bano muberana abantu bameka mu kanivo bano ngabe yabya kati mukwenye baba gamba eti kati abantu bano singa besura mujulume ne bagamba tetuva mu kibuga mu bakola ki tewali nti tewali okay bwe bagamba kati tugenda ku state house wali mugenda bakola kya abantu mitwa leo 10 je mugamba kakati ne bajja weyo kwa kyali kiri mu kibuga wakati kiti bachayagala namba azinene mu kibuga kakati bino byola batuogera ko lwalero babikola bwe babiza ku promoter ne bakutekera we embera anti obono okola show soko gende ku police ekuwe ebintu yes. Kati bintu nabiyeteka mu baluwo omu bitegeza sente assessment ezo nti bubanga wali bado osasudde omunyi minute kale kutese stage nokola wali bado osobola okufisa ne bagenda okuva wali ku police nga emilioni 2 nezo zigenda awo ezawo nokola unaku lukka okay. Kakati bogenda ku deployment kawe taga milioni nga mukaga ezo expense bajongedde ku group ategeka banafuyoli siku muyimbi bazitadde ku promoter yes, banafuyoli psychologically oloyogera ku security yokka ndi ku security yokka obo oli awo yara energy cheve ku gama anti njagala okukola buli lunaku njagala ompe buli che wasasudde chonna receipts says naye buli che wasasudde nga kisuka akakadde njagala ko withholding tax okay kitegeza anti choko muyimbi gwo wa sente milioni mukaga tayagana chiuli anti wa holding ze sente ze yaka manyeda ze pay zanga kakati mbadile bitu nane babiteka ku promoter kati foro kuba anti mulimu gwaffe no fabina nabyo ebyuma ebintu nga bora anti mulimu chichita bose ogenda okujja mu namba zinga shota kya asobola kuba Kampala na show nti ku Africa no labawo anto kya asobola kola show ku Africa no tena milioni 2 naye 2 bobanga abantu otutte ba mitwale ebiri buita gaba ku mutwaro gumu wasemba bala baddimu eche chikali ne bavitomo koma kwecho olokuwa ndi bagala okusula promoter omuyimbi aguiremu olokuwa bagala ona ateka mu sente ba munafuje ke bakola nti shozo nazo na concert ze mulaba zilizo maga ntino bawadde bagamba omuyimbi bamuwadde yo sente ekifo kyo kuwa promoter yategese kino kuwa bujulizi nti yesho yakamiro libo yagwa eyerugogo kino no muwara big sigo bawase ate kamili yaita muline bamuwayo nti bamuwadde ye bibiri bonna baba wa kakati nze buli omu yagenda musajja baba bigi bamuwa bamuwa tumaze kutukujayo mizindaro eno she yakubiza ono mwana mpi uyo gundi yes ba kutumili omutwaro gumu ogwa dola ate baguwadde wizo dani okuguwa ate promoter kanti akatumu pushing kati mumbera nga kibagezaako kokola nti bakreatinga wo lutalo wakati wo muyimbi ne promoter muchankara ne ogwo mutwalo goyogira ko gwa dola gwabakayanyiza babiri buli omwa ina statement ye omukyala agamba nti bazuwani Nobat ne Nobat agamba bazuwa bali kati nze njogera balunywa bwe mba mpa ira ba mpa abiri omutwalo baguwa bawizu naye nga promoter atadde mu sente ate sigo okoze ki kakati ekyo ne kijja kitya nti sinso bikuba wana kukola biki ku nkomerero gye bisembera omuyimbi nga wizo ebbanga lyamaze nga takola wano njagala government yenu oba mufumiitiriza ebiseera ebimu ku bintu byetukola gwomanyi omuntu okuvaayo n'ogamba nti kakati nsazeeyo nti kaŋŋende nono omuntu lumonde ensawo za lumonde ezijye kasese nzireete mu kibuga okiwulira mukama wange balunywa but mu mbeera bweti bwe tutunuliranga e Nigeria ku nsenda lange Nigeria ebikolwa webiti ebyomuyimbi nga balwana bali baba bani nga bapanishinga nati baba panishinga yes because so, by Uganda tuliwa kabele Tanzania yes Tanzania. Ne Kenya wano wenyini kabele Rwanda da mpatna mawagira government eliko yes ne da mpatna yakwata video yobwemu nataka mwe bigambi yobwemu
government jawagira ne mubanning ne mugamba jeyo ne video era video bajije atu wanu mu Uganda omuntu yenali mu awagira government eliko ejamu fevalinga no abasa tejamu kwatako no abanga alise moto ka yasende mekatejamu kwatako ostegera nti obuzibu wa febo nabonna buli bantu aba babiri president yoro 7 ne salim sale ye problem ya industry fokufa era olunako abayimbi bakera ku macha ne ba promoter ne ba wa omwaganye ba politician kuingira mu industry agona kesi yatandikira teri kisinga kuluma okulabanga promoter edda wali okole kivulu kino funa abantu omutwalo gumu kitundu ngesawa zonteri muyimbi aswa kufuna abantu 14 nga but Jacob Jacob mweke nyini ba promoter mukiriza handouts okuva mu government lwaki mba muzikiriza sefe nate nze tompita keti nawe gwo kunyini nyi Jacob walabibwa ke gulu ngogeza okusabirize sente Jacob the Jacob yes never promoter ekibina cha mmo mukana tuliko TV yes mako wako mako makona makona tuliko TV bubula mu bwange nagenda ko mu bya ba promoter bano bampita we natuka ngendo kulanga bibali ko CBN CBN ndowoza okay na nchita simuli promoter tafuna hands out kuva mu government mulimba bazifuna mulimba batazifuna Douglas Wanga abatazifuna baba bakubye nkokola nemwe na mugwera yo sibo kiri Douglas Wanga promoter mwe babwe tafuna ko hand out kuva mu government makona kina kiri tekira bo tukufuna hand out kuva da industry fit yali wetyo nti tunafuna sente kuva asali msale yali wetyo industry fit wali basajja abekolera sente okuva ku day 1 paka kivulu ekigwa industry fit yali nga omuyimbi noteka ku kipande abayimbi basatu nga bakuleta abantu okasanvu ne sawa zino government chigenda chayo nabayimbi tabana chitegera okay nti chigenda cha government yaga ku introducing ekitaso akola mu Uganda yaga ku introducing ekintu chama kula kuona mu COVID wano bachita bachia mwachi kula kuona ku mwano e concert yes chiwagala ku introducing data wa busere abantu abaso okwesa smartphone mu Uganda batono abaso kudda kudata ni wageno kwetu lura wote ni wetegereza bani ba abafuna mu data ono company zaabwe abali mu government kati abayimbi bo ate ka information Jacob issue si ya kufuna sente wa company zaabwe kufuna target si hiyo nze nalita concept ya e-concert wano yes. Watu fenanga tukonga tukora fenna echali behind the scene in that concept kwa kuba nti bali batusibide yo bali mu lockdown nenga TV zino muku bachibaita dance party dance party mwali mukozesa music wa content wa bayimbi nga mufunye ne sponsorship eza company zendala nenga artist ali waka yebase go kuba music yo wano video bichibichi nga tayina chafunye ali waka alaba video tayina chanja ulo kwe kugamba ne mfuna kwe kufuna idea twaine emo ne tugamba lwachi tetuva yone tukugamba tukole show eno ngo muyimbi yenyinyinyi ya performinga wali asasu afuna kasente ndi sponsor bwajja omuyimbi ajja kufuna sente no mulabi aleme kulaba video alabe muyimbi yennyini ekyali ekikulu ekirungi kakati science oyo fetwali tumutunulide wa covid nti abantu bali waka kati government ate taking advantage wecho olwo kuba tekyaya abantu kukungana anti ngati kyayagala bantu kukungana wanji bawera kati yetuvuge tuzaye gamba ndikakati ekirimu sente kya data kati abayimbi tukoleso studio fwe ba promoter mutuli banji nyo kati tuzimbe studio nga wano ngatule to muyimbi natura ntumu recordinga nditeka ku masimu bantu mekaba baine simu abadine simu za smartphone kale muzikirize ate tuongere okwanjula abamu kubatugaseko omukuru Nobat atwegaseko eranga ali wanaffe mukuru Sebo Nobat nkulabo linga atali mu mbeera nnungi munyivu nkulabo li munyivu na ye tukusasira ebintu ebyakutuuseeko Sebo siri munyivu na ye nini nnaku ey'amaanyi okay n'okwogera empola nina obulumi mumulaba siini y'oluyiruka naye nakubwa nnyo omuyimbi palaso ne babbawunsa Palaso kati ne babbawunsaabe oluyirwa alirumu olwa wizo naye ate palaso ne babbawunsaabe bankwata n'akabadiya
sawa zino ndaba nine dibu erinyo bangambi era manyoto yina erinyo bavadde jamu kubanga mbadde mpuli obulumi bungi kati ne eriyo kubiriri nyenya bagamba bagenda dijamu wichejja manyo gamaso gamabega gamaso asolo kulaba eriyo maso yao sagala kubikula nnyo kati nzo musajja yakwata sente zange olo lirwa palaso lwa wizo lwa kujemwa amanyo palaso ya mukuba zebya antuka kone mukasera ke bimu nakoma kutegerera ku ruyi ne simu yange yino ne screen palaso najiwamba ne screen ogira ya yatika gira gitunuza wali simu yo ebera bikitegera oyo palaso okay kakati nze nazza musango okugamba nti wizo jangu nkuze nguru kubanga ekyamazima kibatayagala kwogera ekyo ogamba palaso guwategeka ngova mu covid nga tuva mu covid era palaso ekyankubya kumugamba nti palaso sente zange nyingi ze wanzitira wali baddukkirize n'embeera okutuukawo kubanga palaso embeera yatandika etya batuyita mu harmonization meeting okay ntuuka nsanga olwedde wizo yega meeting meeting yali mbani olwedde wizo nga tali soba meeting yali eri mu bani ne bani wali mu palaso mukyala wa wizo walio ne bagaye ne chaga ne gayo mulala bamuyita Morris okay yali ruddawa twali munyonyawo nga wakaita kushanizi bawo walio kafo kaliko kaina parking nebyo ne restaurant waina huko ku bantu abali kusaidia abajja moyo meeting naina wo okay because nali nkola nabo nga sekengera bulabe bonna so bwe tutuuka mbale ebibalo byange ng'omukyala tayagala kubikkiriza ng'ate yayagala ye byambalira bye mbanzikiriza bibalo ki byali obala ebibyo sente zemmanja omukyala yali alina okumpa kankugira esitole nga bweri mundagaano yange ne wizo nalina omusasula emiliyoni z'ana emiliyoni z'ana namuwa booking sayina onufi wa miliyoni kumi nasigala nga abanja balance sente meka munyambeko miliyoni asatu along the way mpayo miliyoni bbiri mpayo kakadde na birthday mpayo miliyoni tano nkanike motoka ne mwongere ndala miliyoni kumi ze miliyoni ameka abiri kati mundagaano namuteeramu akawaira ata akamufevalinga era balunywa kyajja n'okumpitira omusiru nti buli tebo gye ntunda muwako 50% just motivating my artist teri promoter akikola onfuna on top of miliyoni ana ngenda mwongera buli tebo gye batunda kakadde kamu kitundu omukyala atunde tebo asatu mwemu okay. Etebo asatu mwemu bw'okubisaamu miliyoni satu ze miliyoni kyenda mu satu emiliyoni kyenda mu satu nze ne mugamba omukyala obukadde obusatu tetububala katubugulemu ente gye mwalaba gye n'atwala wa mama wa radio ewasigala miliyoni kyenda kitegeeza miliyoni kyenda buli omu ng'alina okutwalako 50% nali ntwala miliyoni ana mu ttaano nga batwala ana mu ttaano naye omukyala buli namusabanga sente nga ŋŋamba mbu abantu yabawa tebozi nga tebanamuwa sente basuubiza otuwa sente mu wiiki esembayo nga bwaŋŋamba omuntu makona muli bamawule njagala munoonya omukyala mami Sophie Gombya yali akulira ebya tebozi ne VIP twasaba omukyala oyo atuwa amanya g'abantu abasasula tebozi bonna yagatumma yagaleeta saawa ssatu za kiro unakulwa concert era abuza accountability mfuna bulungi kati nze tuka muri concession bagaba naye mu mumanja abiri galinga manji je gali naye atenda mwe babanja na mutano bojja ko miliyoni 12 ze mwampa ze miliyoni 33 ze mba muino okunyongera kati nge miliyoni 33 bwe mujja ke balance ne mwesa sura muino okunto opinga apo miliyoni 10 na meka 13 tuche chechanku bya kakati tugenda kola n'abantu wetu ti bagamba ebyo byali mu ndagaano yes biri mu ndagaano byenkunnyonnyola naye nga miliyoni emu ekitundu nakikola kumumotivatinga endagaano erina confidentiality clause okay. Kati sobola gidisplayinga mu midiya okategedde naye kunnyonnyodde emiliyoni 45 wizo ziyafuna mu table sales ne sponsorship siezimu kati nga skyping ya tuwa cash katono nyo okusinzira ku engage na yugemu no mukyala yangamba nti sponsorship mwalimu ina gavana 50-50
Eyo nayo motivation ngaze najimu gamba najiba gamba. Echo kubiri. Sente ze mwafunanga mbantu abenjawo. Soko simbe wakati ya uyo nambi tegede mangu. Nzija. Lina mkatono ya the go host. Sponsorships kan kutwali edala ku sponsorships. Muchimanyi na wala jivalunywa promoter munanga liwano. Olo sponsorships zeba tuwa ini kaindi. Uli ya. Company nga Stabixi. Yampa sponsorship ini kaindi. Yansa suli ya billboards tano ze mwala wa mchivuga. Ziba liruwa mu milioni zingana. Sanyuka TV mwali ba sponsor banga ba media. Siwe chiri? Yes. Mwampo bulango buli value de milioni zibibili. Mwazi mpa mukashi. Kati babileta kulimbira ko. Osegera bulungi. Omwami yatuwa sente yali ya Skype ni zikash. Zali milioni tano. Nenkwata milioni bili. Nenze bawa. Nenze gaza milioni bili. E milioni emu nenji waba ama ulili. Nga transport facilitation wabo. Zikash yekagwe na sisinkana. Nekati uliliza. Njaga longu wa maulili reja bumbu uliza. Aba gagangaba hamu sente ze baba wa. Eda uwezigira baga mantiba kwa tanga sente. Neba ziba wa. Nga hamu. Ya kwata sente na azi wa wizo ni mchala hui. Nifuwa kisente za hamu, za itira mpalaso. Mugaga wa spurimase, na kwata sente na azi kuwa. Si, nze. Na haba kuru mga kumenti ba kuwa si milioni. Makona, tuni onge la burumi bwenina. No. Mbade nisaba kusoka kugenda mchintu. Tumuli lechari wo. Wakati no, ndagudu. Kansoke mutase ye chintu. Aba tulaba, tulino obuzibu bunene. Faba kolo muri moguno. Nti tukora ne basita. Exactly. Abalina ba fan. Abalina ababa agala. Nti okora show. Omusajja nakubira omuyimbi esimu. Yes. Na mugamba jangulu ne wano milioni 10. Na agenda. Nenga mwe muri neno. Obuwandi ko butegeza nti sente zono promoter. Kakati obuzibu obujja wakati rakati ono muto wange namune. Naye kati ekirungi. Era na mugamba juzi ni mugamba nti omwana bwa maloku weko na amanya bakola ki? Byakola kati twabi mugamba wa rwo nyinyi today nenga tatubuliriza. Kitufu. Atayagala kumanya. Tayagala kumanya ti mugamba Nobat. Bano bayina obulwadde ne banabalala. Ba promoter abalere batulwanyisa. Tetulina gwe tulwanyisa kuba guno omulimu nchango vaamu nomula nakola ki? Nenga kala kwaze. Promoter abakadde. Kali, abakadde. Njagala ofune omanye nti nno. Omuntu ono awangadde watya. Okyegera. So kati obuzibu byali mu kufuna kati. Generational promoter ekyamuntu se kyabadde kirungi. Yes. Kye njagala nti ate kisookera ddala si kibi. Okuba omuyimbi asobola okuba kisoo yayimba. But era wakyaliwo ebibuuzo bingi. Yes. Tulina obituukako mala y'ensonga. Omuyimbi abeera ku stage ne bamufuuwa ssente. Nze dda nga ntandika ebidongo, natandika kugula, nga ntandika bino eby'okuyingira promotion. Natandikira kugula sente zaitezo enfuwe. Bakingamba. Nga sinatandika bino eby'okutegeka ishe nnene. Nga nzija ne ngamba mayinja nti nkuguze emitwalo aga. Asatu. Sente zona ziba kufuwa. Nenzikwata nenzimuwa. Kati nenzira wali ku madaala. N'oswama ze bamufuwa. Bwe bakufuwa olukirira amadaala bwe banga otukawanika emikono bw'oti. Ng'omujjamu. Nga nze nzijamu zeekoze ki. Naye kakati ekyo ne tutambula nakyo. Ogira n'ofuna olutaayo oyo n'omugula ng'omugula bw'otyo. Naye ngeri ogenda okulaba omuyimbi bamufuuwa nnyingi ng'ate okwagala okwekyanga. Okitegeera? Wamuguze ssente enfuuwe ogenda okugira ng'atandika okukyusa ensawo mwateeka. Okitegeera? Kale ne tutuze nabyo tukola ki? Tutambula. Kati kye nsaba bannange bano abazze mu mulimu mugezeeko tube ekisooka tubeere muntu omu. Kubanga abayimbi kye bakola. Tesobola kubeera muntu omu. Anti wulira bw'afuna promoter omupya. Bano bagenda ne excitement. Agenda kuyimbi nga mupya yakamulaba. Kati naba nga kiri ekitiibwa kya mulaba. Balonywa. Yes. Tesobola kubeera muntu omu. Wakirabye jjo. Nti omusajja gwe bayita Keti yakulya ba promoter bonna. Okay. Yatulimbye elementi n'agenda Sweden. Kumbe state house muise wa mu state house. Tetunaba kutuuka yo. Nyonyola point yino njagala tukubeera ekimu. Tumale kimu ku kimu. Onzise. Tusooke kimu ku kimu. Kale sigaze ebintu byo. Mukulu Nobat. Okusinziira ku sage yabaddewo. Maneja w'omuyimbi n'omuyimbi. Bagamba nti bakubanja ssente ziwagula ekivvulu. Waba wako miliyoni 10 n'oddamu n'obawa miliyoni 3 mu instruments. Katika nkunyonyo. Gwonna bagattagatta bakubanja miliyoni nga 80. Katika nkunyonyo ne saga y'okunkuba lwali lukiiko we lwatandika. Baki plan. Ne dansa ne ba dansa benyini ba. Anti mpuliriza. Mpuliriza nkunyonyo.
baatuula mujjukira ku lunaku lwa konsati yaffe nti wizo kyaliko tezaali nteekateeka zange naye wabaawo ababeera emabega babaladdiire owulira bw'akikoleramu amawuli gatambula nnyo abakulu bamukubira amasimu ti tetuliiwo twagenze mu by'okulayirako omukulu w'e Rwanda naye bwe tukomawo tugenda kukulaba kati omukulu bwe yadda teyabanyiga ne baddamu ne batuuza miitingi yaabwe bano abagezi ne bagamba kati omanyi ky'obaokola nti teekawo statement nti obanja era olina oteekawo n'embeera master plan nga ye mukulu bwe kuba ne kumpi mukulu wange kamiliyoni kuba ne kumpi oli omukulu ajja ku message ejja mutuuka kera message yabatuuseeko dda katola wanze bwe nfuuka omusinga ate nze yajja okuyamba okategedde kivula ku Piero yu goroza kulwaki omukyala akugamba nti yampako miliyoni 15 olina mukatono nti yampako miliyoni 15 ku table sales si bwagamba gwe abadde omujja kamawu si bwagamba nze ate gwe babanja yali kuteze miliyoni 15 nazo nazimpa kituufu wafunako ku ssente okuva mu bakulu ba gavumenti miliyoni ezikunukkiriza mu asatu mu plus makona gwe mutwalo gwa makona mpuliriza inze omulimu gwange omukulu gwali gwa kusaka ssente na kuteekateeka kivukulawo nga kibeerawo gye najja ssente yonna yenna kasamba nga saakosa bulamu bwa muntu tizinan of the artist's business artist yali asinga okufa kulaba nga stage weeri ebyuma weebiri buli kimu weekiri okitegedde so for that reason ge tosobola kugamba nti Nobat wajja wa ssente nga ngeno muteekakana mugamba ko ndingenda kujja wano ssente but still era bagamba nti wafunanga ssente mu bantu ab'enjawulo nga ham twakulabako mu ka video webaali bakola we baali mu mu rehearsals n'ogamba nti Weasel musajja mulungi nnyo yagenze wa ham ne bamuwa ssente naziripotinaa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 
Nkulaga omuyimbi wange ndi mumutu ndensi kyeperiyensi kyabaita promoter. Nino musiga akazigo ne mulungi yapaka ngomulimu gwange guweddolo. Ensonga bwe nabuzanga ku sente ngomukyala yekyanga. Ngagamba nja byonoona. Ebikibi yali ajja okwonoona. Konsa tirime kubaayo. Okay. Okimanyiko era wakimanyako nti Weasel yakubako ne ku mukyala we museera ngawulayo weeks bbiri. Wabirangake wantu wonna wonna. Nalwana ne gulira eri obutafuluma. Naye yamukuba. Ngera amukubira ki? Bagenda mu Torino ne bagula tables 5. Weasel nyinyini ya ngamba nti batuguzeko tables 5 ekiro. Onfuna? Okukakana. Saga nyo tukola allegations. Nobat. Bino byegamba bina ne kumalozi wano ngakuwe. Nzeri promoter w'ekibuga. Ngakuwe. Ogaplay ya kutu. Obina? Yes. Twabadde mu Torino ne batuwa tables 5. Gazanye. Tukulako tables 5. TV ino weri ya bwino. Tetwagala kuwayiriza. Kyengeza kugamba. Yes. Nti. Tables wagula tables 5 ngamba. Zanya yeddobozi ne liberi. Anti pulize. Tables 5 weziri. The certain makers of the million come in at time. Ngendo tuke wake wa mcha wa wizo nganiza. Leta marobozi gafunde ugampenze ndi playing ile wana. No, esimo jimpe. Jimpe sound jimpe. Playing audio. Leta. Zanya yokayo kaji oboza nyi. Ndato zanya. Awai nakolagana ngana nawe. Adoro wendi wano ku Torino nera bido kugamba tubada up and down. Observations. Bagula tabo batano. Big up on the subweba ya ama. Big up. Ugenda okucha. Okutuwa. Ketukademu. Tulize bulungi. Na abawagizi baffe. Abasanyuka TV omanyi. Wano wetuletera amazina. Awai nakolagana nga nawe. Adoro wendi wano ku Torino nera bido kugamba tubada up and down. Kakati nze kyensoka okusaba ndowooza waliwo olukwe olw'okulaba nti nno twawukana
Omuyimbi nga Weasel senior kaka santi amanyi gene nyimba zonna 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 gabadde mukukolagana ba promoter ebanga lyonna okay ketekangako takolanga yo show nga bebajikoze nga Goodlyfe kiki ensaba olwa lero abayimbi tetuteekawo mbeera etwawula kubanga n'abayimbi abagezezzaako okukola show nga bazeekoledde ngani kati okugeza nga lutalo era bafundikira nga ne management ne benyini bali nabo mu management era nga bakyankaranye ani no nkumugambo kanono kanji sifayo kanji kunyonyole kyange nti wesanga nga nabo benyini bakyankaranye kati kubuzibwa oli ku muzimu gwa sente z'ebivvulu abantu omuntu ali ku stage nali mu kikaalya z'obuzi tamanya kye bayita box fetuli next weekend inze balunywa juma nga nine ekivvulu si mirira kulaba mitwe gya abantu nze mbanna kubye ticketing nga nzimanyi era bwe mbanna ku ticket obutabo 10 nembuteka mu booking bweziwera sawa sawa 3 weziyitawo nga temannansa ba ticket manyira uti endonge mazo kundega kubanga oba okimanyi ticket wazikubye gwezo otunda ne bano baba le mitwe gya abantu abazze mu bikaali ne babanga yenyini omuyimbi atuka nga aina nyina aina aba family kabona namu abayise buzi ne bajja mu kikaali bwebala bekifaananyi nagamba nakikubye same applies tubana ba URA n'abalala muleme kubala bivunga mbalira ku mito gy'abantu okay tuleme kwawukana nnyo bayimbi kuteekawo olukonko wakati wa promoter na muyimbi ffenna ffe bamu olwa bulungi bwa business eno yes kale Nobat kasooke tugende mu break ate bwe tukomawo tukyalina audios nyingi nnyo tugenda kuzinoonya Nobat ozituzanyiremu awo temuva ko Sanyuka TV Vvaawo Mpitewo sabula.